bebe nkubuzizaako mukwana gwange obubaka buno bugenda wa mukwana gwange mukulu wange buli kimu wange bala byaugahara nkwagala nnyo kubanga wateranga okumpa ku ssente nenyimbako ku bivulu byo ebivulu ebisinga nabiyimbangako ngaonsasula bulungi ate ekirala nkumanyi nti oli musajja mukozi ekyo sikiinamukubuusabuusa era manyi nti ogagga wadde olwokuba nga oli mukozi o obubaka buno bubwo okusooka njagala ouokusasira olwebizibu bwebigenda mu maaso byolimu ebizibu bwebityo manyi nti tebibera birungi akaseera koyitamu kazibu naye njagala oukusasira naye obubaka buno nsaba obutwali mumutima mulungi mbate nda basho oyo gyewakoze ne mwami simooni njala ku nbs noyogera ku ngeri gyewawagiramu dkar besige mu 1i21umu nogamba yousprte besige because hi was for the poor noogamba nti you faile to pay emitwalo nkaaga ngaosoma bicom walemererwa okusasula emitwalo nkaaga kyekyakuwagiza besi ge ebesikale okutuuka nobo mayombo bwe yakwyitiera mayombo bweyakwyita wamunyonnyola n'omugamba ova mufamily enjavu tosobola sasula mitwalo nkaaga ate baleeta policies ezita favering abaavu that was biri gumu nsabaokimanyi ebalamu nti olwalera e uganda abaavu nga bwewali gyebali era abaavu abo be baana bewalabye kuemakerere nga beekalakasa olw'okubongeza 15 percent gavumenti eyo ne pulezidenti gwogamba nti kwegamba biri gumu yali tayagala nnyo baavu naye katyanga abaagala nnyo yayise ababaka ba nrm ne bakkiriziganya nti 15 percent eite wabula wagambye so eyo nti gwe nee okutuuka kakati oli propr people because of the background that you had so nsaba kutegeeza kyobadde tomanyi nti nga bwewalemererwa okusasula ssente ezo emitwalo gyalinga nkaaga ebiseera ebyo kakati olwaleero singa noonya wano ne nkubulira ku ssente mmeka abaana omwana asoma kosiyo gyosasula zasasula zisooba mukakadde naye omwana oyo bamwongeddeko 15 percent gavumenti yo gy'owagira kakati bw'oba ogamba nti oli prpor piople nkusaba otegeeze pulezidenti nga ggwe omu ku bamobirayiza be nti waliyo abaana abalinga ggwe bwe wali mu 1998 abatasobola sasula ssente nga nze bwenali mu nkumi birimumunaana abatasobola kusasula ssente ezo nga balemererwa okusoma wabula ate nga purezidenti museveni ne nramu akabondo keeyayise bagamba nti basasule 5 percent ku kino ekye south sudan nkusaasira kubanga mmanyi kiki kyekitegeeza ngaotaddemu ssente ezo zonna n'amaanyi go naye sagala kulabika nga abalaata naye nkubulira mazima nti nga bwowulira bwotyo owulira bwotyo ngaebintu byo byonooneka esouth sudan olwokuba toyima gwomanyiyo mu bantu basalawo singa olwaleero balam obadde we sudaan nga purezidenti museveni ye purezidenti we sudan wandibadetobonaabona nga bwolaba obonaabona bwoti e sudan bannayuganda bwebatyo bwebabonaabona olwokuba tebalina contact tebalina busobozi busobola kutuukirira bakulu balinabuyinza mu uganda abantu bwebato ettaka lyabwe bwe balitwala olw'okuba talina muntu agenda umulwanirira talina muntu agenda kumutuusiza doboozi rye wa purezidenti e kakati olwaleero weyagala mu uganda olwokuba olinacecion esobola okutuusewa puresident probabuly nomukubiiranesimu n'agikwata nga esimu yagiyina naye ffe abali eno wansi purezidenti batamanyi ffe tubonaabona nga bwolaba obonaabona e south sudan ewataly akumanyi era ne south sudan waliyo babbalamu baayo abagamba nti purezidenti waayo salvakir mulungi nnyo byakola birungi nnyo byebisinga era tebamulabangako olw'okuba balina connecsioni naye kati gweatalina connection ne salvakil kyobaolaba ebizimbe byobibonaabona ne bwogenda mu koti tesobola kuyamba nauganda naffe bwe tuli nti abantu abalumirirwa ettaka lyabwe lyebatwala bagenda mu kooti kooti tesobola kubayamba kyovaolaba nti abantu bemubende babayiikula ettaka ne balitwala abantu beno ekyaddondo babatwala abantu bewa bonna bakaaba olw'okubanga tebalina connecition eyo na purezident buli alina connection ne purezident ebintu bimwanguyira ne south sudan bwe kiri singa obadde ne connection ne president solvakilr ebintu byandikwanguyidde kati kyetugezaako okwogera twagala sysitiimu zikole nga bwolaba sysitemu ze south sudan bwe zitakola nezikolerako bamwe nabamu babbalamu baayo ne sysitimu ze uganda bwe zitakola nezikoleramu bamwu nabamu babbalamu be uganda so mu nnaku ey' ekitalo nga nkusaasira muganda wange nkusaba ekyo kimanye nti obulumi bwoyitamu e south sudan abanayuganda abawansi bwebayitamu euganda kubanga tebasobola kgenda mu kooti kwewolereza ku ttaka lye nga balitwala olwokuba jeno yali tutte nga bw'olaba jeno atwala ebintu bye south sudan nejjeno we uganda bwatyo bw'atwale ebintu byabanayuganda nga omunauganda talina gyagenda muloopa nolwekyo mukwano gwange nkusaasira byoyitamu mbitegeera naye nkusaba n'ekyokimanye nti Uganda nga bwowulira kati yengeri gye bawuliramu nze kapalaga